kati obuzibu alien bwayina nti amanyi ye wa amanyi amanyi wa kabi tebamuddamu tebamukyawa tebamulekaawo alien kyalwana nnyo okuba like nga nsigala kusaidye kubanga byemmanyi bingi awakati nga mwana muwala ono agenda maasiro okugamba nti byamanyi ku mwana mulenzi alien skin bingi nnyo ekitenkanika ekituufu kiri nti abadde tagenda nga maasiro na kubanga avaayo kugenda maasiro na kubanga akola interview yonna ng'eno yeesoose byemmanyi bingi naye since kati embeera gy'ayagala tutambuliremu mbadde sivangayo kukolako interview era ne wookebera tewali we nali njogereddeko ku alien okumubuuza ensonga lwaki ebbanga lyonna abadde tagenda maasiro kubanga ayogera ku mwana mulenzi alien skin wabula n'agenda maasiro n'okubanga asalawo okwesowolayo ekiseera kino mwana muwala yagenze maasiro okubanga ayanukula n'agamba nti buli kintu n'ekiseera kibeera n'akaseera naye mulinde alien baakoze ebikyamu abaana baasiraanyiza abaana baaloze bangi mujja balaba ng'omuka omu avaayo era we mulibeera awo muligamba diva yatugamba awakati nga mwana muwala ono agenda maaso okubanga ayogera ebintu ebyenjawulo ku alien skin agenze maaso n'okubanga abaako amannya g'abayimbi ab'enjawulo baasuulasuula n'agamba nti bana alien skin tabasiraanyiza asuza endejje mbufu obumu oba obulala abaana bangi naddala mu music industry eno bamukyusa bafaino babanili bangi mwana muwala ono yagenze maasiro okubanga agatako n'agamba nti mwana mulenzi alien skin nti ebbanga lyonna agenze maasiro okubanga yeekuumira mawulire ate nga amawulire yagenze maasiro okubanga agaholdinga ekyo nekigenda maasiro okubanga kimuyamba ka mbagambe yekintu kimu ekisooka mu byonna alien ayina ekintu kyeyateeka mu mawulire awanyo saidi ye amawulire naabikka bingi naasembeza nnyo bana abavubuka abo baali ebisiyaga abamusuusuuti okitegeera asitiri mwana mwana ono ayongera okubanga annyonnyola n'agamba nti ye wadde alien skin musajja w'amaanyi ate ng'ayina ttiimu ye eŋŋumu ennyo ebyo byonna temulina kye mugenda maaso nakubanga mumugamba wekuba kutya ye tatidde yadde abo abamusuusuuta kati we baafunamu ne kano nti nno bamanyi okulaninga TikTok kitegeera basobola okuinfluensinga midiya biki biki alien yonna yonna gyali amanye nze simutya ate naye akimanyi mu bantu abamukyadde bataliimu awakati nga kaana kawala kano akagera maaso okubanga akeyita ka diva kagamba nti ko tekatidde ne sekutya yenna kongera okubanga kanyonyola ne kagamba kam rain kam shine kagugene maaso era okubanga gwaka kegene maaso era okubanga etonya konga kadiva kati olutalo olubeerawo tutonkenza mready to face him kati nze tonsuubira kusanga alien nneme kubeera alert bakati manyi kyasobola okukola amwana mwana ono sitiri agenda maaso n'okubanga aweereza alien skin obubaka obukambwe ennyo nnyini ddala mwagenda maaso n'okubanga amugamba nti neesonyiwa wekuba kweyagala twagenda maaso n'okubanga tweyagalako ebyonkakasa bukakasa byagenda maaso n'okubanga bikoma dda nnyo kyogamba takimanyi mbuna ebyange naye byagwawo kimugambe I moved on kati kambagambe ekintu kimu nze period gye nalimu ne alien nali simanyi kirafa nga twekyaye ne alien okitegeere era n'okumanya mbuno ba king faba baali oba bamukwano ne alien era mbimaze okitegeere amukifaananyi gaali gwogenda maaso n'okubanga olaba yamanyiddwa nga king fa ono neye yagenda maaso n'okubanga yeetwalira omukyalo ono okuva ewa alien skin wabula kaana kawala kagambye nti nze ne king fa tulina omwana siraba lwaki alien skin aba agenda maaso n'okubanga atulumbagana ne tuzaala n'omwana lwaki ye abatakita ye yaani gwe batakyawo omusajja oyo muzibu nnyo mwana naye mujja mutegeera mpolampola awakati mu kutugamba nti tujagenda maaso era okuba nti tumutegeera mpolampola agenze maaso era okuba nga alabula bakyala banne bano baagamba nti mu nyumba basulamu nga baweerera ddala wabula nga bagenda maaso era okuba nga bawasibwa alien skin nga mwana muwala diva bwanyonyola era n'abawala abalala bajja kuvaayo bwogero gye bali eyo n'abakyala abali essaawa zino kuba mu nju ayinamu abakazi abo in the same house bamutya lwakuba bamanya ajja bba kuba his violent watwat bajja kutuuka beetamu nawo bajja kuvaayo boogere mwana muwala ono ayongera okuba nga akikkaanya oba n'agenda maaso n'okuba nga akinoganya bulungi nti ye si ye ndi balwanya wakati wa alien skin ne king fa
amazima gali nti bano yali tamanyidde ko ddala nti oba balina omukwano era n'okumanya mbuno ba King Faba bali oba ba mukwano ne agenda era mbimaze okitegeera ndi ne King Faba I moved on ne tuzaala n'omwana lwaki yabatakita so exactly embeera nga bw'ogenze maaso era okuba nti ogiwulira sijagenda maaso era kuba nti ngattako nnyonyini ddala ate era mukadde ke kamwogera maaso kuba nga mbaako ne kye ntoolamu embeera egenda maaso era okuba nti nno ekula buli kadde embeera eyo nno eri wakati w'omuyimbi King Fa wamu n'omuyimbi Alien Skin bano nno nga mukwalo gwange bali kabwa nango tebagenda maaso era kuba nti nno wabaawo enkwatagana yonna wabula wakati ng'ababiri bano tebalina kukwatagana kwonna ate mu bo amulimu omukyala amanyiddwa nga Diva nga kigambibwa mbu Diva ono yaliko mu mukwano ogw'ekimmemmete ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Patrick Mulwana oba gwoyinza ogenda maaso era okuba nti oyita Alien Skin wabula ebbanga teryagenda maaso na kubanga liyitadde nennyonyini ddala mwana mwana ono n'agenda maaso okubanga asala eddiiro n'agenda maaso era okubanga adde wa mwana mulezi gwogera maaso okubanga olaba ku screen eddakiika eno amanyiddwa nga eyayayamino mwana mulezi ono amanyiddwa nga King Fa so oluvannyuma lwa byonna ogenda maaso era okubanga bihappeninga nga bw'omanyi nti bonna bali mu mawulire automatikale amawulire tegagenda maaso akubanga geebulizaayo wabula oluvannyuma lwa byonna ebyagenze maaso era okubanga bihappeninga wakati w'abano mwana mwala oyo amanyiddwa nga Diva yawulidde nga kyetaagisiza nnyo ogenda maaso okubanga avaayo aweereze mwana mulenzi Alien Skin obubaka obukambwe n'omugamba nti agenda maaso okubanga abeesonyiwa era ye nga Diva yagenda dda maaso okubanga azaala mwana mulenzi amanyiddwa nga King Fa era nga bano baafuuka bazadde abawedde emirimu so na bwekityo agenda maaso okubanga agamba mwana mulenzi Alien Skin nti alekeraawo ogenda maaso okubanga akuba endeka mwoyo alekeraawo ogenda maaso okubanga abalingiriza alekeraawo ogenda maaso okubanga omukwano gwabwe agenda maaso era okubanga agwekaanya kuba tegugenda maaso akubanga gumukwatako olwo ate mukadde ke kamwana mwana ono Diva yagenze maaso okubanga ateekawo okutiisatiisa okw'enjawulo n'agamba nti Alien Skin alina omuggo oyinga siroole olw'ensonga nti alina ebyama bye bingi mbweyo byagenze maaso okubanga ayogerako nga bwe tutandise mu vidiyo butini nnyo oba busamambire ku byayinza ogenda maaso okubanga avaayo n'agenda maaso okubanga ayogera ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Alien Skin ddala ebyomunju bino ogenda maaso okubanga bitotolwa agenda maaso okubanga olaba osobola ogenda maaso okubanga oteeka mu comment section kikyolowooza kuba no ababiri nabyona ebigenda maaso okubanga bihappeninga abasiddiyo omusunze eddoboozi mabega omuzinda wengenda maaso okubanga ntuula likinga video eno thank you so much.